bulimba bw'abantu mu bwa M7 talina buwagizi na mungi w'omuntu ono nayina avuddewa. So, it is a final channel being the no. Anti Kaduka ateredwa naye banaye. Polisi ingate sanga. Osibo muchala na akana ke kati akana ka Anti Kaduka kaingira ekomera. Ii banaye basajja mwe. Kale waliwo tugamba nti omuntu yakoze omusango. Naye tosobola kusiba muntu na mwana we. Anti Kaduka ba musiba no mwana we. Omanya Anti Kaduka abadde nakawere. Naye Shami Malende yamujeyo. Ya sobodo mufu nida bail okuva ku koti nafuna bail. So atere dwa zeyeka agono za marile marunji onafu mwebali kubera ko mwebali nyo mwebali yadara bulichimusha mimo Malende jari wonyo ukwako updates mu Anti Chloe, Anti Kaduka na chimanya Helene omoto wafe bambi nga mwenabategeze sa kutuwa mazo kufuna unconditional release order oba ekiragiro kumacha kiragira abe SIU kiriko kweranga bamuta ani condition oluvanyuma kweranga badde bamukumite mukomera okugira dalanga 18 December paka kati atamuleta mu court basazeewo bamuvuge chipayo payo bamusule wana ebugana rodi ku court era ne bagana okumuta nga basizira ku kiragiro kiri ekyabadde kibalagiddwa okweranga bamuteerawo ne bajana bamuteeka wano ku court ya Buganda Road na ye mukama mulungi tusobodde okweranga tukikwasaganya wane Buganda Road ku court wenchayimiridde omulamusakiriza Anti Kaduka abelenga yeyimirirwa ku mitwalo 5 ejabuliwo abamu ayimiridde miliyoni 2 ezitali zaabuliwo n'olwekyo essaawa eno wenjogerera tugezaako okulaba nga tukwasaganya empapula ezo ezisembayo n'akasente ako akasembayo akalagiddwa okulaba tusasulira Anti Kaduka mu bank omulamuzi asobole okuteekako omukono ku kiwandiiko ekimuta. Essaawa eno njogera ku Buganda Road Court wano wennyini w'olaba nnyimiridde naye nga ndi wano wenyini tukyalinzeeko naye ng'omusango gwa Anti Chloe oba Anti Kaduka gwo guwedde okubeera nga guwulibwa era kkooti emukkiriza okubeera nga yeeyimirira. Mwebale nnyo mwebalire ddala bonna abamubeereddewo tujja kubawa update oba ddala ng'afulumya oluvannyuma oba tannaba kubanga tannaba kufuluma olw'ensonga nti ssente zirina okusooka okusasula mu bbanka 5,000 ate omulamuzi n'ateekako omukono ku biwandiiko ebyenjawulo ebikakasa ekyo kyasazeewo n'abamweyimidde nabo ne bateekako emikono kaakati mujjukire nti wano mu Uganda n'obudde bugenze muwogeera so tudduka kulaba nga tukwasaganya obudde bwonna okuba nti omulamuzi ayagala kudduka mu kufulumamu ate nga ne bbanka nazo zireteenga okuba nti ziggalawo so naye tuli wano ffenna tukwataganya n'abafamire ya Anti Kaduka ne abantu abagasibwa ekyukakyuka bonna ne abantu bonna abaagaliza Uganda eddembe nga baagala eddembe Thank you.
Naye atera bannaye muyige okozesa social media obulungi. Oluusi waliwo ebigambo bye twogera oba bye mwogera ebiyinza okubanga bisobola obbaviirako obuzibu. Omukulembeze abasiba abagamba mube bakkakkamu temukkiriza kusindikibwa ku kisenge. Temukkiriza kusindikibwa nnyo ku kisenge mube bakkakkamu. Ndowooza anti kaduuka ebigambo ebimu wabadde ng'oyitawo tukusaasira ekizibu ekyakutuuseeko nene tusaba nti katikotereddwa. Yogera ebinsonga osobola okyogera w'ogamba nti ekinnya kiri mu luguudo. Kibamu ekiri tekisobola vaawo. Eyeba ensonga ogyogedde naye nga tolina gw'ovodde. Tugendezeeko nnyo obutavoola. Ndowooza kye kiyinza ovaako obuzibu. We tweyongerayo Archbishop Cyprian Kizito Lwanga wakati mu bantu abakkiririza mu nzikiriza ya Kristu. Bavuddeyo ne basaba okulonda kwongezebweyo kubanga bakwongezeeyo emyaka esatu nga President Museveni afuga. Banai. Archbishop kyemmanye essaawa eno Yesu yamuvuddeko dda. Kuba abaana bakasusa ebigambo ne ngamba Archbishop ono bwe yayogeranga ensonga n'ayogera ku bakuuma demba abakuba abantu nga bamwagala naye ku social media. Ndowooza ye esobola okuviiramu obuzibu onaku olwajjo nakuwadde Farida Nakazibwe nga naye bamutwalaganyiza. Onaku olwaleero abantu batwalaganyiza Archbishop. Abantu babadde bakambwe nnyo ku Facebook bavumye ebivumo bingi nnyo naye aleese ndowooza ye. Eyo ndowooza ya Archbishop. President Museveni agira afuga emyaka esatu emirala ng'okulonda etukwongezaayo ssennyiga omukambwe ayinza okuba awedde tudde mu kalulu akali nnomo nga lwala ezikkirizibwa nga buli kimu kikkirizibwa tulabe. Uganda tekoma leero. Naye njagala kumanya ndowooza yo ku ndowooza ya Archbishop. Nze nali ndowooza okulonda tekwandibaddewo nga ssennyiga akyaliwo. Buli omu ali mu Paalamenti asigaleyo. Buli ali mu president asigale waali emyaka ng'ebiri. Nze gye nali ndowooza because ssennyiga omukambwe ekituufu atta abantu. Ssennyiga omukambwe aluma abantu abadde tebakola baavu. So government yandibadde egezaako okuzza ssente mu bantu. Ye yali endowooza yange. Naye kasookedde ng'okulonda kubaawo abantu abafudde mu bintu by'okulonda, abantu abafunye obuvune mu bintu bino eby'okulonda, olabanga maybe you could avoid this singa tetwatandika process ya kulonda. N'ebibiina ne byetegeka bulungi nnyo. Naye Archbishop ye atayagala basazeemu. Nze ndowooza okusazaamu kusobola okubanga tekusobola kukola essaawa eno kubanga it serves nothing. I don't think it serves anything. Ebbanga erisigadde erya campaign lye erisinga obutono tulonda January nga 14. Ze wiki bbiri mu January, December wuno aweddeko. Kitegeeza asigaddeyo nga ndowooza wiiki singa ssatu tugende mu kulonda. So tusobola kusazaamu kulonda kusigazaayo wiiki ssatu. Muno tulinde emyaka esatu. Ndowooza tulonde. Kubiriza buli muntu agenda alonda omuntu we gw'awagira
Londo omuntu ogwo wagira. Ate oba olina gw'ota wagira tomuvuma. Londa bulonzi muntu ogwo wagira. Ebisigadde obirindire obirekere Katonda. Obirekere Katonda. Yasalewo omuntu oba awangula oba tawangula. Kuma akaluluko. Londa n'ovunaanyizibwa. Tovugibwa busente, tovugibwa ki. Londa n'avunaanyizibwa kyennyinza okugamba. Naye empendowooza yo kwa Archbishop. Yagamba bakwongezeeyo emyaka esatu. Nga president oba buli mukulembeze asigale mu kifo kyalimu for the next 3 years. Don't find any problem with that. You think it's okay? Wekubanga dala. China asorovinga ebizibu bino byonna. We can wait. Uganda is not ending today. Checho chendo woza. Yo yachi bishop. Katika nkwe basajja mivule. Basajja mivule naka video kengudeko ndengamba na iwa tina. Basajja mivule ayakale ebitibu. Sebo mbu ya elese akoze odabi chibichi. Kankwe basajja mivule. Tuli wano enamayingo. Wano mawanga magate, waliwo abasamya, waliwo abasoga, waliwo banaffe abateeso, amawanga mangi. Naye njagala kubategeeza nti tusanze abantu b'enamayingo nga si basanyufu olw'abantu ababadde babakwata ku nnyanja nga babakwata bubi ne batuuka okukyawa NRM. Bwe tuzze gye bali nga bwe njagala kubategeeza nti tetuwagira buwagizi mu M7 na kumunoonyeza bunoonyeza kalulu nga bwe mulowooza. Naye mu M7 tumuyambako n'okutereeza eggwanga. Era bwe ntuusa wano bambulira ensonga eyo, nze basajja mivule, ndagidde commandant abadde akwata abantu ku mazzi. Okyegera abakwata obubi ayimirize emirimu gye. Ne ndagira RDC ekitundu kino, abantu bonna baddeyo ku nnyanja era abantu bonna basanyufu bagenda kuddeyo okuvuba nga teri abakwatako. Commandant ku nnyanja muyimiriza. Mbagirawo. Okutegera era kati abantu babadde bakyamuse tebagenda kulonda mu M7, abantu bonna basanyufu bagenda kulonda mu M7, bagenda kulonda NRM. Essanyu liri wano nga bunamungi w'omuntu bw'omulabye. N'ekirala obulimba bw'abantu mu M7 talina buwagisa. Namungi w'omuntu ono nayina avuddewa. So, njagala kwebaza omukuru Bajjo TV Clear Process akoze enteekateeka eno okunganya abantu bano n'atuyita nebaza omukuru Mayinja abasanyusizza njogeddeko gye bali abantu basanyufu era akalulu ka mwanyi mu 7. So, obuwagizi gye buli nga bwe namwe mukirabiddeko namungi w'omuntu ali awo. Abavubi baddeyo mwenaabe n'amayingo n'ebitundu ebirinaanyeewo muddeeyo mugende muvube basajja mivule alagidde teri kuddamu kubakwatako. Kavidiyo kaakano. Hello guys, my name is the Fan Channel. This is the Fan Channel being in the known as Zanelo Omubi. Zanelo is kwa galanyo, wabalitutusako mauri na malunchi, no wimbo mbua mjo wimba mbua galanyo. Chola vange chiroto. Nkubiriza buli muntu asobola okukola ka video akaweereze nja kuba nkateekayo ku final channel. Neneebaza buli asubscribe nze buli akomenti nze buli ashare nze neŋŋamba weebale nnyo okuwagira final channel paka wetuzeze emitwalo 10 era ne nkusaba nti sigala ng'olaba ng'okomentinga ng'olikinga. Wano no wenjagadde oba wishingira Merry Christmas and a Happy New Year oba Happy Holidays abatali ba Merry Christmas kati nga basheeki baani abasiraamu bwe batyo bwe nnyinza obagambira nti no Happy Holidays. It is the final channel being the no, I'm out.